embeera zoli n'ebyo byonna ddagala abawalimu batusomesa basekamula mukama waffe sallallahu alaihi wasallam oluusi bamalanga n'omwezi bafudde ekyakulya waka si bwavu ekitegeeza nti babanga bwaki lwaki embeera ennungi kasita omusajja kula olina okukendereza ddala ebikwatagana okulya era kyobola mukama waffe sallallahu alaihi wasallam teyalinnyako mu ddwaliro olunaku lwonna gaaliwo mu ddwaliro ebiseera ebyo naye teyalinnyako mu ddwaliro lwaki okulya kwe kwali kutono sallallahu alaihi wasallam balina abasawo baaba ebiseera ebyo tulani Muqawqas azimu al-Qibuti yamu abasawo babiri n'abaganda Muqawqas yali kabaka bamutanga Muqawqas azimu al-Qibuti ssenkakkali w'Abaqibuti magulu nyondo ebyo yamwandikira ebbaluwa sallallahu alaihi wasallam ng'amukobolera obusiraamu n'asoma ebbaluwa n'asanyuka nnyo ebigambo ebyalimu n'amuwa ebirabo aga nabbi wa Allah kamuwuleza ebirabo mu birabo mwalimu abasawo babiri kabaka yatula ku basawo be bamulabirira bamujjanjaba ebirwadde bye era bangi najjaku babiri owe nabbi wa Allah ebirabo ebirala byonna yabikkiriza abo yabaga nti nseetaaga abasawo z'ensiiba ate abasawo bangi naye ekigambo ekigambo nti kigambo kikulu yali ayigiriza umma yali ayigiriza nze naawe endwadde ezisinga tutawanya kafingidde 40 plus kafankunaye wetulya wano ku 2038 kafankunaye omumwa tekusirira toliwulira ku njala kama qala ba'du salaf salihin nahnu oba olusinga mu kifo etuwangalira tebiriiwo mu bifo birala kayate ngwikiriza akanyama kambuzi akakoko zinga okubifuna sente zibigula awo tuyinza sharia ekukiriza okubwegera naye akamwe kakijajjaba ofuna kinabire akatogo kaffe akamwogo n'ebijanjalo nenkya kakola ki ka 750 nenkya tujja kulufuna tufaafagana ki n'emimonde nga nenkya weegiri bwoba ogenze mu kifo nga waliwo akakoko waliwo akanyama waliwo kabasimaati ebyokulya bitera okuba nga bitulemerera ewaka okuba nti bibaawo awo tujja kukkiriza ku lwaki omuntu yenna bwe lwaba nga tasobola kontrolinga kulya ne ibada zimulema okontrolinga kasita omuntu okontrol ebula ku sowaani ne ibada zimulema akaseera akakolebwamu ibada akasinga okuba ak'ebbeeyi keekekiro ate yebase n'omukkuto anaazibwa atya aqlil ta'amaka mastata'ta fa innahu naf'u ljusumi wa sihhatu labdaani fuba nnyo okulaba nti ebyokulya byo bisala kyekigasa omubiri gwo n'okuba omulamu ate mulayinira n'agamba nti fa inna jusumu ahlu lilmi ghayru simaani kubanga abantu basomi bayirimu abakwasi b'eddiini nga bagikwata n'amaanyi si bantu bakulya batyo balya babala ati obubaka bwange obusoose buli mu kuba nti ensonga z'ebyokulya abamanyi bazogerako ebigambo bingi tulina okuba nga twegendereza endya okulya kuli nnyo ku mwana omuto kubanga alina byazimba azimba amagumba muscles zimba obwongo kakati ate bwe tumala okukula ate buli olya ennyo oba ozimbulula biwakula ki biwazimba oba bikosa naye tolowooza nti okukendeeza okulya ojja kuva buviiri okyeteekemu kizibu obula tulina kuyita mu kusiiba ennaku eza sunna Monday lwakuna Monday Thursday okusiba Monday ne Thursday bw'obikwata akabanga myezi 2-3 eno enjala eba ekuluma buli wiiki emirundi 2 eshapinga olubuto lwo nilutwala ku normal size naye tuyinza kuva buviiri noga nti bampe katono bwe kati tekisooka wabula mu kuyita mu kusiiba okwo mu kukoddiŋŋana
ogenda ogiwaayo mpola mpola naye kina kutwala kabanga sikusibayo wiiki emu bbiri ogenda nti bagamba nanka nesiba results zirwawo nga bwolaba omusajja asitula ebyuma mu gym tasitulira wiiki bbiri najjako obumonde kitwala ebbanga ngakolaki ng'asitula time netuuka n'olyoka omulaba ng'afaanana bw'atyo kati nekyo kitwala akabanga wabula ate waliwo ne problemu endala mu kusiibulukuka mu nnaku zino eza sunna ensibuluka y'ennaku eza sunna teringa yalamanzaani yogera nti mu kusiiba mulimu ebigendulwa bingi mulimu empeera iqtidaan bisunnati lmustafa sallallahu alaihi wasallam okugoberera enkola ya mukama waffe n'embeeramu embeera ezo ebyobulamu naye kati ate abamu mu kusiibulukuka nga yasibye ku mmande ebimu abitta atya mu kusiibulukuka agenda n'ali ebintu nga bwebigattagatta bikola miruzi yamiisinze ekyakuleetedde okusiiba wabeerewo miruzi obuuka olyemu naye bwogenda okutunulira byalidde nga bwebigatta bikola miruzi 3 kasita bazina magalibi nali eminwe gya bogo yeena nejagayo obutunda kati nagenda nasala magalibi nadda ne baleta akatogo kalimu ebyenda ne mwogo ne lumonde n'obumonde n'amatooke nali wakabakuli kati nagenda muisha kati natula ate ku kyeggulo nga bakijjudde banne oliti shayi bwayitingana ono wamata buno buugi buno busera amakulu gobadde wafunye mu kusiiba agamu ogasse ekyatuleetedde tusiibe tukendeeze emiiru kozesa egi oba kyaggulo kyokka hatta abamu basobola okukozesa ka breakfast byakozesa ku breakfast byakozesa mu kusiibulukuka n'akomaawo okugjayo amakulu gali naye ate bw'osiibuluka mu eyo ensiibuluka embi era tojjafuna results ziri ziba zifa era byoba osanga bwe yamaze okusiibulukuka ate n'akoowa nnyo kubanga sisitimu agitereddeyo ebintu bingi erina okubikuba kati okusiiba ennaku eza sunna tekulinga kwala manzaani nti nekyangenda siiba kubanga enkya teri kusiiba ye katono kozesa akantu katono amakulu g'okusiiba gaveemu nga tugenda mu bibuuzo okusiiba ddagala eddagala nga bwolaba osanga omusajja alina emumbu emu naye nga ayogera endwadde 6 emumbu egi nayogerako endwadde 6 kati okusiiba lirimu ku ddagala ery'amaanyi erijjanjaba abaami abalina obuzibu mu kisenge ate era yenyinira eddagala erijjanjaba abaami abalina amaanyi amangi nga ate tebalina bakyala okusiiba ne kumusalako ne kumuddiriza ate oli alina omukyala ne kumwongeramu ddagala lyerimu naye niya gyokozesa kusiiba ze results zofuna oba ekifaananyi kizze eddagala lyeriki lyerimu ono naafuna kiri ono naafuna kino byowuza battery charger mu kusiiba abantu abamu balina endwadde za appetite mpulira sina appetite bw'olaba nga tolina appetite gwekyokola bwomala subuhi tolya paka ku magalibi olabe bweneebula basiina appetite golumala subuhi tokomba kantu mpaka magalibi bajja kuleeta n'ebijanjalo nga temuli munnyo buuza naye aleese enkoko nga bisusa okuwooma era bw'olaba nga tonnagifuna ng'okozizza akadagala ako manya olina kugenda mu ddwaliro olina ebirwadde kigaana omuntu okufuna appetite mukkuto nga guli waggulu ekituufu kiri nti olina kusobola kulumwa njala olye Ibn Rajab aleta atharu emu eva mu basooka balongo nti law ya'lamuna an-nas ma fi at-ta'am singa omwana Adamu amanya akabenje kayolekedde akali mu byokulya emyaka 40 nga nfa kusomesa abasiraamu concentration yayinsa ku ibada zange naye agenda okweza emyaka 4 nga kumma weesigire okwetaaga ng'ebibuuzo byokka bibamubuuzaako tayinza kubabimba
waliwo kino tunakisomako naye kino tunakikwatako ate nekino tunakyusa enniya naga akanyongereyo kwana mu 5 nniya tekwana mu 5 Allah namutwala kubanga abantu abalungi ab'omugaso tebatera kuwangala nnyo batera kuba batono nnyo ab'omugaso abawangala ekiwanga myaka 45 egy'obukulu nga tewasizza wadde okuzaala omwana yenna ezo puroguramu zaali za mu maaso ng'akyandabyamaliriza mwirimi Al-Hafidh Imam Nawawi naye yali atenda okulya ekimu wano waffe mu Buganda kuba bwavu okumanya bamanya ekiwulo eki obwavu gye bubakola bunyooka n'omukka balya eki oliti Imam Nawawi teyalyanga kibu kimu nti banaku yali ava mu Royal Family tewaliyo nsi yonna nga Royal Family babeera banaku abadan Royal Family akasibe kaba kaafu katya yo Royal Family era okuba n'esente yali ava mu Royal Family kitaawe mulangira sente zituuka zonna obadde okimanyi nti ebiseera ebisinga obwavu Allah tabaraka wataala yaddira obulamu bw'abaavu nga bwe bulamu obutuufu ate nadde obabagaga nga ndwadde omuntu asobola okuba nga abula ssente ezimukola ku mulimu n'omumuzza nga atambuza bigere n'akikulira omwaka munanga tegugwa wali naye tayinza kugenda otambuza nnyo ebigere kitandika okufuna yaka ebitaano linyimuka takisi tekisoboka naye abasajja bavuba mu mmotoka lekera ovuga emmotoka tambuza biki bigere era tubalabyeko bahaji emmotoka yakikola ki alina nga 8 azeeku bigere niye omunaku benza muga nti twagenza okukebera otambuza nnyo ebiki linnya ku kabodaboda tekisoboka ate bamugabo genti oli mulamu nnyo abantu aliti sente zigula butto zibuze ekinyanya kyebatekamu munyo netuliirawo oli bamugoba ku butto etwegomba butto ekirawo dde ebisiike namukira bisiike naye kuona kwamuga nti kulayo kabutto okateekako mu kijanja twagenza okukebera nga butto mutirimu mubi Allah naddira okunaku obulamu bw'ekinaku nga bwe bulamu obutuufu naddira ate obulamu bw'ekigagga nga buli feki era batuukayo ate n'abazza tudde fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin yajawukana Allah tabaraka wataala engeri gye yatondamu ebintu bye nga tuna bibuuzo ina kibadde nzija ntunulire emabegaka nazudde bino badde nkikolako research tulina abantu baffe nga balina abakyala si bazira ngenze bakyalira kino n'ebintu byenazudde abantu baffe banojjukira nti basiramu bapya etunaweza myaka 2 mu busiramu tutugeraganya ne Saudi Arabia eri mu 1400 bali mu busiramu bajjajja omukanga kwata bajjajja bonna 30 basiraamu ugende bali wamu mulabe oweza yo bajjajja basatu nga basiraamu obwenda okusala akabuzi webaze Allah aliyeeko oti musu kati natuukirira omwami yasooka yaŋŋamba nti ze ddiini kitegedde kati badde simanyi tulaya obuntu bwenbuuliza ku simu nemanya nti bebasaala omusajja omusiraamu asaayitako okusaala mbali awo omukyala alina okuba omusiraamu tulina abaana 7 tukoze naye funa obugagga obwo bwonna namufuna dde ku yunivasity nempita omukyala nagamba omukyala ti omusajja wange yansobedde omwaka guno mwategeredde Katonda swala kaseera muzikiti kaseera kugenda mwiri mulanga simanyi ddalasa zakabo lwekyo Katonda tamumanyi kati agamba nsiramugenzi sibimanyi gaŋŋamba ekifaananyi kyo kirabi nze kyentegeere nti omusiraamu ansaala kyentegeere nti omusiraamu tewasa mukazi ate musiraamu ono ye Mansuur buno Margaret nga tolina wootandikira gamba mwami oyo nti omukyalo oyo mutebe abaana bali 7 nembuuza ate abaana nti abaana bonna basoma ddiini ya kitaabwe
nengenda ku mulala nga kyekimu nengenda ku mulala era naye nga ngamba nti nasoma mu university Christian University nankani St. Gundi juzi wano wetegedde ebyo eddiini ngandira munnange tulifena nempandika ekibuuzo nekyoeza abasomesa baffe ebuwalabu tulina keesi eno neno negikola mutyalo balina abaana 7 omukyala ate kutola shahada eggwanga tena kutola yamumu ina kuva mu mutima nga bitegeke ina kuva mu mutima Sheikh nagamba nti bagambye abaami bano nti balina okulaga empisa ennungi nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuyigiriza enkwata y'omukyala ennungi bagazisa abakyala eddiini bakwata obulungi so sibulikana bwebwasanga ate okukuta n'obuwala bwebwasanga nabo meseji bwodiriitinga bwebwasanga nga ate oli muli agabanya n'amagwano bwebwasanga tomuwa kitiibwa omufuula kanshigibaaga lwonyiiga amanyi ogamalira ku ye gaa nti abasajja bano wajibu yaabwe ekiri wajibu gye bali ekibakakatako bagazisa bannaabwe bano ddiini Abi Sufyan y'omu ku bakulu abaali abakulira ekibuga Makka yayinanga mukyalo we bamwetanga Hindu kubatiro tulaga nti yagulirira omutemwatemule Hamza n'amusalamu n'ekibumba n'akirya oyo Hindu eri mukyala we Hindu yali mukazi w'amaanyi muzira nga ne mu ntalo yeetuukira tatuma mukyala yali mukyala muzira nnyo ng'ate bbawe yamukazaako Jabaani omutiitiizi Jabaani kitegeeza obutiitiizi nga nerinnya lyamuyita Sebu baawe ebazaala Muawiya ibn Abi Sufyan ate omugaso ennyo mu umma naye Abi Sufyan yatola shahada yeegatta ku umma naddayo n'agamba mukyala we nti nze nayingidde obusiraamu mukyala namuvumavuma namukolako namulagira obutiitiizi naddayo n'agamba nti ya Rasulallah mukyala we mugayibudde obusiraamu agamba anvumyeku namugamba muleke siteeka nti ekitambala munakiraba lumu mwenna okomuleke nebaita akabanga kabali ne mukyala we basajja abavubuka mulimu ne bajja eriroozi abalwanyi bannabige wakya lumu ku makya mukyala namugamba nti njala kusiramu kanange twale wa nabbi sallallahu alaihi wasallam Hindu olaba eyagulirira omutemwatemule Hamza radiyallahu anhu jamia ne bamuleeta n'atola shahada kyakuyiga ki ekiri omwo bwe tuba tufunye embeera efaanagana bwetu kitegeeza nti omwami otola shahada olulaba ekitangaala oba olulongooka n'omukyala inakolaki oba biganyo naggabi kubanga oluusi onayinza okukeerebwa ate tunamuukaka kandi ayogere ku n'omukyala omunanga nti omwami ayagala nga otole shahada sibimanyi nga nsibitegeeza tibinanyingira mu mutima nemugaa nti onobimukaka ku mumwa jabiteekako ate nga Allah atunula wano mu mutima tatunulira bifaananyi tatunulira bode ekiri mu mutima kyekikulu kati ensonga eyo wali waffe nnyingi era yakwegendereza wabula omwami ono omusiraamu ebiseera ebisinga tukiva mu kuba nti famire zaffe mwe tukulidde tufunye emisingi gya ddiini era omwana wo mufeeko nnyo okusanga okuva nga wasize omukyala si musiraamu omukyala Aisha afumire omwami si musiraamu emisingi egyemabega teyafuna musingi gwa ddiini kitera okukaluba muvubuka wakasomedde mu Islamic school alinawo ne Quran wakuti hafu oba kiki yali atwese omukyala kasiki omusingi guli kikugu ekyo omusajja si musiraamu amina waffe yalese omusajja si musiraamu neva mukuba wakati wabadde musingi gwa ddiini eddiini eri mu mannya nakula nga ali mu bibi ebirala kati bwakula mu bwabafunye nebambalagana kati abazadde ebyokuzza abaana ku masomero esembedde ekyebbeeyi kyokka kyogenda okuwa omwana we kiri eki omuyigiriza Allawe Allah tuga nti yawma yafiru lmaru min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi wa banihi
yauma yafiru almaru min akhihi olunaku yenkomerero omuntu agenda kudduka muganda we nenyina nekitaawe n'owewuweeka bwayagala ennyo n'omwana we. Lwaki ogenda kudduka omwana nga omulyaza amanya kubanja naye omwana we tagenda kubanja nti tewampa sente, tewanzibira ennyumba, tewampasiza mukyala, tewanfulira musajja. Agenda kubanja ekintu eki tewanjigiriza Allah, tewanjigiriza Allah wange, kyekyoka kyagenda kubanja. Tagenda nti tewantwala Amerika, tewantwala Europe, eki kyokka tewanjigiriza Allah wange, lwandyaza amanyi. Omwana ko mutegekere omuzibira apartment simwana gya sente mugulira ekibanja mutedde ofaamu nga tomuyigiriza Allah we wongeraza amanyiza. Ate neoba tumugulidde mataka tumuzibidde apartment simwana gya sente naye omuyigiriza Allah oba omuwadde duniya n'akhira, omuwe duniya n'akhira. Naye kasi tumuyigiriza Allah oba omumye duniya n'akhira byobyo bimungi. Anti zino apartment zizolesewo bajja okutundanga afune ezigula emuluka empya n'okunywa n'okugula abaseeku abakyala. Tambula ensi yonna gimaleyo, buli mbaala yonna gimere mumwe, bwe ziggwawo agenda alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onaabuuza nti agezezaako okunoonya omulimu omulungi kubanga ddene nekumugula naye alina idea ye ey'omulimu, akkirizibwa okufuna looni ebalula. Nedda, okufuna loon ebintu byonna ebirimu riba qaliluhu wa kathiruhu haram, oba katini oba kingi haram. Era looni gyogenda okufuna agenda kuzaalira bizibu, kubanga bali abasajja basetinga loon nga nzibu yakusasula. Olwogira bwoti kati bona oba okozewo ate bebajja okuwamba. Togenda mu haram olwokuba nti onoonya akalimu. Gumiikiriza Allah tabaraka wataala ajja kuleeta akalimu biidhinihi tabaraka wataala. Akulaba, akumanyi, tanakwerabira, era akutegekera ebijja mu maaso. Yakwerabira. Nabiyullahi Yusuf alayhi salaamu yabeera mu kukomera emyaka 9, teyagwamu hope. Olunaku lwe yavaayo yafuuka state minister. Yamugezesa emyaka 9 mu kukomera nga n'omusango tagulina mujweteke. Naye yamugezesa obugumiikiriza bwe teyaseseetuuka, yasigala ku Allah we. Akalimu kayinza okuwula ebbanga ne liwanvuwa aba agezesa bugumiikiriza bwo era aba akulaba. Kasita oguma n'otaseseetuuka, insha Allah ate aleeta n'akugulira, naye kasita oseseetuuka. Bannaye ngezezzaako okunoonya akalimu ka halali kaganyi, kati akajja kenkola agukira mu birabo bya mwenge, agukira mu byakutemula bantu, kubba. Abula neyeefula nti ate musomi wa dduwa, kasita banga manyimu Kawarabu, n'afera ensi yonna nagisa ku bbali. Waba kubayo musomi wa dduwa w'amaanyi yandibadde Nabi Muhammad. Namba 2 Abubakar, Umar, Uthman, Ali, kubanga abasajja bali balongoofu. Naye wa nabo babeeranga mu maziga gaabwe nga basobaza aballa bawejjana. Niye omusajja abagagga basiibe eyo genze kufuna dduwa. Emirimu egya haram gisigala giri haram. Bwe tugumiikiriza Allah ajja kuleeta egya halal. Mirumu 2 kiki banka ebintu yabiwamba. Neri emmotoka eri eyabba enyo gyagirangamu egibasookerako n'amaka ne bagatwala, naye nanka ne bagitwala, ne factory ne bagitwala. Mbalabyeko n'amaaso gange. Noddamu omusanga ng'ennyama emuweddeko asiiwuuse, naye nga liyajjanga n'abakangakanga baliraana bamuleekanira, ayinza okubasasula n'abasendawo nga tayagalawo bantu. Sinalabako omuntu ayingidde loon n'atavaamu maziga, nga bwe sirabangako omuntu agudde mbu yasaddaaka nnyo. Nti edduuka lya hajji toliraba nti lyagwa kuyitiza ku saddaaka, tekibangawo era tekiriba. Tiyali asaddaaka nnyo n'agwa, abadan.
okusaddaaka tekwavuwaza muntu n'omu, bal kwongera bwongeza tebugagga, wabula abagagga ekibaleetera okwavuwala bakimanyi. Dhunubu mazambi, anti atoola muli n'ateekamu mazambi, toola muli n'ateekamu mazambi, ebyo bireetera okwavuwala. Naye nti alina abamulekwa bawewerera, alina nankani asasula amasannyalaze ga masigidi, ayambako ku banaku, tiyayavuwadde tekibangawo. Wallahu alam. Ono agamba nti pikipiki egula obukadde 4,200, bw'afuna omuntu n'agivuga ku looni ya bukadde 8, kiramulwa kitya? Ekigambo looni we kirabikira toddamu kubuuza kirala. Ekigambo looni okujjako akayinza okukkirizibwamu naye si ka looni, kwe kuba nti pikipiki bagitunda miliyoni 4 cash, installments 4 tuli fenna kibanja mpola, ate ekyo kyali ekikkiriza. Ekintu kyonna kibatunda cash nga sente endala, ate mu kibanja mpola nga bazongezaamu akasaanidde, kikkirizibwa. Olw'ensonga nti bwe mbaguze ploti yange miliyoni 10 cash, ziba zina bye zigenda okukola, naye bw'ogenda kumpa musoolesole ziba zikola ki? Zifa. Kati oba ompa musoolesole mpa 12, ekyo kikkirizibwa. Naye ate ekikitta kyekiriwa obuwaayo bwetuteekako obulala, nti singa ebbanga bwe litiriggwako ogenda kusasula installments mu bbanga lya myezi 6, naye bwe giyitamu zino sente zigenda kukubisibwamu, ate awo wali haramu, awo wali haramu, tewakkirizibwa. Ebbanga ne liba limuweddeko era tusigala ku ezo, wekisigala nga kiri halali mu sharia. Naye kasita tugamba nti kasita nankani emyezi tumuwadde 6 bwe giyitamu buli mutwalo guzaala omutwalo omulala, kisigala, kubanga omusajja ono musaasire kimuleetedde okuyisa mu bbanga sente zibuze, ti ate nkongeza nga teri zimubuze. Awo n'ekigambo looni nedda. Akayinza okusemberera looni akakkirizibwa mu sharia keeko kibanja mpola 3 kashi 3. Ate n'ekibanja mpola tekayitamu nnyo, siga nti kibanja mpola 6 kashi 3, kubanga ate nobwo buli azamaanyi oba otunze tayimu zitu kalina kuyitamu kaki katonotono. Wallahu alam. Ono abuuza nti n'omukyalo olubuto naye alina okukendeeza ku byokulya, oba mulimu abali ennyo? Okulya kwawukana okusinziira n'emirimu. Okulya kwawukana okusinziira n'emirimu. Kati abasajja bakuba amabulooka, abatika amagulu 10 omusenyu, endi eyabwe si eki. Waliwo basitula emigugu mu butale. Omukyala waba oluusi muzito obanga yakava okuzaala, okulya kwe si kwekuki. Okulya kwawukana okusinziira ku nkola y'emirimu n'embeera gye tulimu, so si nti bonna kulina kufaanagana. Kati waliwo abantu bakulira amawofisi nga omulimu gwe gw'amaanyi mawusi, kugira bugizibwa ati kamawusi kano, oyo yeetaaga ekyokulya kitono okuma obulamu bwe kitono, kubanga takozesa nnyo maanyi. Tojja mumugeraganya ebyokulya bye nga abakola emirimu egy'amaanyi. Omukyala agamba nti yayawukana ne bbaawe omwaka guli kumpi kuwera, naye omusajja yagaana omuwa ttalaka. Omukyala yagezaako okubeerawo emyezi 3 ndowooza nga alowooza gya idda, naye nga babeera mu kulwana. Akola atya? Omwami bw'aba aganye okuwa omukyala ttalaka naye ng'omukyala akooye, kubanga omwami ekimugaana okuwa omukyala we ttalaka ye aba akyamwagala, naye ng'omukyala akooye emize nga tugenda mu window 2, ng'omukyala ayitira mu window 2, mu kaseera kano yaba agenda ogigaba. Ani ttalaka lwakwa yeyitibwa khulu, kweyambulula. Omukyala asobola okuwa omwami naga nze nkooye njala kugenda kweyongerayo nkola ebirala sikyasobola, akkirizibwa okumweyambulula nga khulu kuba kweyambulula. Omukyala azaayo amahari ebbage yamuwa n'abajulizi nga weebali, namugamba nti taata Kasimu, enkolagana yange naawe ey'obufumbo ekomyawo, sikyali mukyala wo, tukyali baze, amahari go gaagano obufumu ne bukomawo, atula idda ya mwezi gumu ewaabwe. Naye ekyo alina okukikola nga si muzito.
omukyala si muzito, ekyo kimu. Ekyokubiri ng'amanyi gy'alaga kuba taddamu kusula na mwami oyo mu nju emu kuba sibba, tasula naye. Ekyokusatu wena okuba abajulizi. Kati ku mulembe guno twetaaga nnyo documents olw'okuba nti obuyayi wajja. Edda okuwoowa n'okusazaamu obufumbo tewabangawo biwandiiko kubanga abedda babanga ku ddiini. Naye kati omukyala ava mu bufumbo ne babusazaamu najja afumbira omwami omulala, omusajja n'agamba nti oyo yabba mukazi wange oyo munnamu oyo, ngagala mumuswazaswaza. Naye bwe babanga olwo document ndagaano yiino n'ennaku z'omwezi zadda n'abajulizi bwe bali. Kati olwaliro twetagamuko ku documents ezo okulaga nti okubanga abantu bakyali nnyo ku ddiini. Kati omukyala era tusanga abakyala bangi kali mu kunakuwala, omusajja yanyima talaka, kati ndi wano wamama ngenda myaka 3 nsiddayo, n'omugamba nti kale bambi otatula kusoma ddiini ye, waliwo wasobola okukozesa ng'ate katono bwe kati naba ng'avudde ow'omwami nga takyali bbaawe. Oliti kati tekikubirizibwa, tetukikubiriza abakyala okuba nti beeyambulira abasajja, kubanga okusazaamu obufumbo si kyekireeta emirembe mu bulamu bwo. Abantu abavubuka bangi bafunamu obutakkanya n'omukyala nyinamu atalaka, yalowooza mbu wali emirembe tegiri mu talaka. Era divorce si ye solution ku bizibu byo. Ebizibu byo biri walala nnyo, emirembe gigenda kuva mu kalala so saawa. Kati tukubiriza bantu kwawukana. Naye bwe kiba nga biganye, talaka eri mikono gya mwami, ate okweyambulula kuli mikono gya mukyala. Saidi zonna zisobola okugalawo obufumbo, so si nti mwami yekka. Onamusaba talaka aginyime gwe muwe, gwe nti gulaga nti okooye, kubanga kituufu omukyala asobola okukoowa nga ye haji tabifa nako, anti alina basatu bana, era nga bulaba n'omwami akoowa ng'ate omukyala tannabifaako, ye akyetaaga. Sharia teyajja tunyigiriza nti bakunyiga abo tolina gy'olaga, nedda. Tebiringa byanzikiriza ndala nti bakusiba empeta teri kuddayo kukisazaamu, ffe contract tuzisazaamu. Muga nti nkumya. Wallahu a'lam. Ono yawasa omukyala nga si musiraamu, n'amulaga nti asiramuse. Baweza abaana 2 ebyokusala n'abivaako, abuuza akkirizibwa okumugoba. Nedda tomugoba, kubanga okumugoba tekitegeeza nti ajja kusaala. Omuntu agamba nti alagoba mukyala tasaala si kirungi. Bw'ona omugoba asaale, omukyala tayambula ng'eddiini bweyigiriza, nze ngenda mugoba answaza. Ebiseera ebisinga oba omusanga bw'otyo nga tasaala, oba omusanga bw'otyo nga tayambala. Bw'oba owulira oyagala abasaala genda madalasa babeerayo mabega. Naye ojja kwesanga nga tubajja mu zinankani supermarket mu saluuni. Kati omukyala akola mu saluuni omusuubira kwambala ati, omusuubira kusaala ate eswala. Ye kakati otugende nti guwa musiramula, olaba nga ne bahafiswa babuzaalibwamu eswala batawaanya. Hafiswa nga n'ekitabo yalina omuzikiti muki mu lujja, taata oluusi yalina sheekh mulamba, naye eswala emukola ki? Ate oyo gw'okyusiza obukyusa tomugoba, muleke, tujja musomesa mpola inshallah. Weefule bwefuuka faqula lahu qawlan layyina, gonza ebigambo gyali, kubanga nabbi Musa Allah mutume wa kijambi ya Firawuna naye yamugamba nti mugambe ebigambo nga biwewuka, bigambo ebigonvu, kyokka oli kijambiya. Naye kati osanga omukyala nga engeri bajja amugambamu okusaala nga tayinza kusaala, bya liitiriiti bya kaalikali biringa byamagye, tajja kukisaala. Omukyala gwe tugenda okukkiriza omugobe olw'obutasaala ye gwe wasanga ng'asaala nga w'amaanyi mu swala n'abivaako, bwe tusobola okukkiriza sharia ekkiriza. Ye mukyala gwe wasanga yambala bulungi giri baabu ye bulungi najja abivaako. Naye ono omusanze ali mu buntu bwe, era nawe ekimu kwegombesezza kubanga omubiri gwonna guli kungulu. Kati bwakitegedde nti olimu akadiinidiini ate ng'akulabye nti omutima gwe guwenze gy'ali, nassaako hijab, alaba tova ku muzikiti naye natandika okusaala, bwaddangayo ku origini ye tomugoba, kubanga azeeyo gye wamusanga. Bw'oba oyagala baswala ba hijabu baaliyo, wegubasiima
ekigambo ekigaa nti njala mumugoba tasaala kifu ogoba waaki gwe wamuleeta wamusanga mu bibye era bwewulira omwami agaa nti omukazi tasaala njala mumugoba tayambala njala mumugoba manya bwe yamusanga mugende tolina gyalaga oyo gwe wamwagala kakati tuuza niya genda obuzibe amasheikh bakuwa amagezi omusomeseza ntya essala omusomeseza ntya hijab so si kumugoba wallahu alam ugira osoma banagira ekisooka kireke barakallahu ono agamba nti alina abaana babiri babuwala naye bonna balokoka ate tebakyabeera nabo. Babeera mu balokole Nansana, omu wa myaka 26 omulala wa myaka 3.
naye babaleetera abasajja abalokole okubawasa. Bano bakyagaanye, bakole batya? Alhamdulillah bihi nasta'in wa ba'd. Twebaza Allah kyatuwadde obuwangazi. Tumusaba jalla jalal atukingiriza embeera bwe zityo ffe n'abaana baffe n'abazzukulu. Waliwo obunafu olina kinkutira bazadde edduwa naye temukkiriza okukola emikolo nti bajje babagatte empeta abo. Naye bateeke mu dduwa, muyimuke ekiro musale mubasabire. Omusingi gw'eddiini muzibu nnyo. Muammar al-Gaddafi rahimahullah mumwita Muammar Gaddafi naye nga ye Muammar al-Gaddafi, Allah musaasire. Nze musabira nnyo y'omu ku basooka ku nassale mpaka P4 awo wakulu, kubanga oluyingira P5 bamusuubiza Piero itwagala obubonero obwo buna. Tannayiga sala, tannayiga wuzu, tannayiga tebanyiddwa gye basoma nga bagenze okwebaka. Ate nga n'omusomesa omugana twagala obubonero buna si mubi, kubanga gwe kikusasuza ssente ng'amaanyi agassa muli. Bino ebyedduuniya batusuubiza bubonero. Olumala P7 n'abufuna obubonero 5 7 oyise bulungi, kati olina kukola sciences o level olina ogifuna n'obubonero buki bulungi. Buli level gyatuukako omusuubiza bubonero bulungi nga tutunka ne physics, chemistry, biology, mathematics, byonna ebijjawo kuliko kyangu neki. Olumala senior fo nga agikoze bulungi nga mugamba nti affe twagala gavumenti wano tulina sente za university. Noonya obubonero buki ng'abunoonya ng'abufuna nga gavumenti emuwa. Olutuuka ku university oluyingira mu kibiina lecturer asooka mumanyi kyamugamba, kampani tezigabira mirimu balina diguli mbi. Funa obubonero obulungi ofune diguli enki ennungi ofune omulimu ng'alwanaga. Naye jjukira nti awo onaakula era obadde okimanyi nti abasinga eddiini gye tulina musingi gwa buto. Omuwali mutata gwe yaleetanga n'atugeza eswala gwe tuliko. Walozzeyo ng'oli musajja mukulu mbw'osaliremu omuntu eswala akola awulire bw'osala. Byonna buto. Kyokka omuzungu yalina kye yatukweka. Oli bw'amala diguli emu bamugamba nti oyooza ekyagasa, abalina diguli emu kati bangi, yongerako ozitowemu. Ngaddeyo ng'akima masters. Bamugamba nti masters egasa nga tulina PhD. Olumala PhD nga bamugoba. Kibasobola mumuwa mirimu wa bbeeyi. Tiriyo kampani eyinza kukuwa mu. Kati yatukanga eyo mu ttale gy'alundira nga wali abazze okulunda bava mu mitale emirala, mu byalo ebirala. Ng'azannya nabo ebiso, nga bazannya mwaka. Kumbe bayimu obukodyo. Nga bawakanamu mu kuba sabbaawa y'okusaala. Era Mukama waffe sallallahu alaihi wasallam nga tateeba kasaale be bateeba. Naye byonna bisoma ku wakati w'omusanvu n'ekkumi n'emeka n'ekkumi n'esatu awo. Kati byonna bitwagala omwana waffe abe amaanyi gali awo. Jjukira nti mu buto aba by'omugamba byakola. Lwayongerako emyaka otandika omugamba ng'alondamu. Bw'ayongerako emyaka tayimu etuka nga yakuteesa naye osaba musabe. Kati kozesa nnyo omukisa nga by'omugamba byakola omusembu. Omwana w'emyaka omusanvu ky'omugamba kyakola ki? Genda weebake ng'ayimuka. Ow'okumi n'omusanvu ababiri bwatwali. Abaliwo abantu Allah bawadde bugwana nga bakuze olina ow'omusanvu n'ekkumi n'omwenda. Genda batunuulira olabe engeri gye batwalamu ebiragiro. Ono wa biragiro ky'omugamba kyakola ate oli kyalina byenkola. Akumaki lwaki egyo emyaka si kyakyali wa biragiro byakuteesa. Kozesa nnyo omukisa ng'akyali wa biragiro oteeke. Allah bw'atuwa netulwana ku mwana waffe emyaka egisooka agenda okuyingira 16 17 kuba tugenda kuwummula kuba twatendeka. Naye bw'otatendeka mu myaka 16 17 n'oyagala otandike omutendekera awo mugenda kwabika. Mwana wa buwala myaka 13 atambula talina hijaabu. Abantu baffe boononefu balina omuwana afika
kati nga gwejomuga nti gibikke ngeri yonna bampa makisi yepita babodaboda bonna bagenda bampa kiki nga bwelina figa ennungi katonga gibikke ku myaka 7 taliwo practice nga hijja omwana omuwala azaalibwa alina ensonyi mu ntumbwe mikono kuno bw'omuyambako mubikka mu myaka egisooka asigaza ensonyi ezaali ez'obutonde bw'otafayo akyali muto n'otambula naye mu motoka akyali muto nga bwakunamira ensi akyali muto bano ogenda okujjukira nti hafiso afuse mukazi mukulu oyagala omubikka owozza ensonyi ezikyali oligina bagenzi omuzadde yenna obudde omuzadde lwaluwa yagenze kusaala empulira gyawulire empanga ne muzadde lwaluwa abavubuka bamwekimye sitegedde gyalaze abavubuka bamwekimye sitegedde gyakoze eki engeri gyofiiringamu yemu ga nti muzadde lwagenze kusaala tibakukakkana naye ekyo kijja kitya training projects zetulina teriyo project egenda kubeera yabbeeyi obulamu bwo nga mwana wo abantu balina projects nyingi bazimba ebizimbe balina supermarket balina masiro g'amafuta factory teriyo project yabbeeyi nga mwana bwesala ebeesaze ate bwefuna ebeekoze eki nosanga omusajja nga abaana bamutakyagala kwogera nti babe kubanga bamulemerera kati waba yanjula tabanjula naye nga nabo babe ate nosanga omusajja nga oba kakwanjula baana basekakwanjula yayanjula lwaki lwatekayo wabbeeyi kati projekiti eyo tulogiteekamu ennyo time supervision nnyo okugijjamu tejjikamu esalira ddala kuba ne mumbi ayagala kumotoka ayagala mataka olugalufa ezo projekiti omanye yafa era zosanga zezo taata ayagadde okukosayo kakyala akalla abalenzi baganja teri taata waffe ayagala kufuna kusayo nga gomuganda mama waffe taata yafa mama waffe ayagala kufunayo ku mwami mulala baganja mwayino kibawuza ojja kuleeta omusajja akubika omukwana bettaka lyamumumu nalikola nebazi naafa kati mundeke mutwaweredde mugende musome mugule eryamu abo ngomanya nti kubanga omuntu asoma eddiini ayagala mukadde wabeere musajja taata afudde bamaka kyali muto kyetaaga abantu ate amaka gano tajagaleka wano oliti ate naatula mu nyumba eyo kaleete muno omusajja afunenga ku ssajja kubanga era ebyo biseera ebisingawo tafuna ssajja oli amanyi oli eryawo omusajja abeerengaawo ajja walu tubako zibabange namugamba omusajja muleete jabbaboobwa agenda mugamba zekyerina nga mututte nti ate mama akyali kasi towulira nti yakyayagala kuge toyeralikira kantu konna omuzeeyi batuwulire tujja kupakasa tugula ebyaffe naye okuba nti tetukiriza ajja kuba ettaka eryakatuke omanya kati nga tumaliriza ebibuuzo kijja kwongerayo barakallahu fikum abaana omwana we projekiti yesibogweye ebbeeyi giwenya obudde gyetegereze emyaka egisookerwako awo mikulu nga tibanatandika mugamba byabubonero points 7 nga tibanakutandika points sooka omugambe wasookerwako abaana kati bali mubuwumula gende ku mizikiti babiri nga basoma eddiini kumuzikiti guli ku kyalo oba bagenda oliyaga nti tugegendawo nsanga befena bakuba kapiira bwetuwesoma eddiini iffe olabanga tena kyakolawo naye nedduwa zayigaku